nga twabagambye nti tuli wano mu mukolo gwa ssanyu ndowooza ebibadde bigenda maaso mubirayo bulungi nnyo bakozi bannaffe oba abakozi bannange njagala kwongera okubasiima mwebale mubadde bakozi bagonjebwa mubadde bakozi bamaanyi omwaka guno gwonna okuva twagutandikira paka wano wetutuuse kati nga nze omu ku bakulu abakulira kampuni eno sisobola butabasiima weewaawo tulonze oyo nga ye mukozi asinze era ffenna tubadde ba mugaso fena tubadde bamaanyi kyovula olwayo pulogulaamu eri nti olumala wano twatandise na kusaba ne batusabira kati olutuuse wano ebirabo olunaava wano ate tugenda kukuba omuziki paka kumata kati naakadde kano nsaba mpite omukozi waffe asinze fena tuŋŋambye tukoze bulungi omwaka era twafunye obuzibu twafunye obuzibu mu kulonda omukozi asinze mu banne anywedde akayendo kubanga mwaweereza amannya ana bwe mwagaleeta ne tugasunsula ne bankomezaawo abiri bwe bankomezaawo abiri ne ngazaayo naye maama ogenda okuwunzika era naye akatukabadde k'amaanyi omukozi ono si mulala basebere bannyabo mukozi munaffe alidde ake alidde akendo anywedde akendo mu banne a moment of silence ye n'abakoza sikovia n'abakoza sikovia n'abakoza namba abali eyo mukoze bulungi era muli balungi nnyo naye olwakuba n'abakoza webale okoze naffe emyaka emikaga si towezeza emyaka omukaaga naye webale nnyo webale eddala nze tulina buzibu mu ofiisi yange ojja bulungi nitwogera nombuuza ekyala tukoze tutya nomugamba naye webale nnyo okubeera mukozi waaki ebirabo byagenda okufuna bye bino omukozi w'omwaka tulege twakyusizzaamu bino byagenda okufuna ng'ogyeko engule gyafuna obufunyi agenda kuba nekino wammanga ayongezebwa omusaala 30% tugenda kumuwa amafuta ag'emmotoka ye gyatambuliramu okumala emyezi emyala esatu omukozi oyo yennyini tukikola n'abaala babeerere basobole okukola obulungi ennyo omukozi oyo parking tagenda gisasulira wa parking emmotoka ye okumala emyezi emyala etaano tugenda mukolera akabaga akokumusiima tumusiimire eddala olw'okuba obukozi owaaki ow'enjawulo mu banne nga tukatwala wonna wano abayagadde mpozi ne pakeji enjala kiri muttu gyanaalabira eyo okwassaako emitwalo gya siringi si emiliyoni emu n'ekitundu ez'obuliwo congratulations. Thank you so much. Ono mwana yazaliwa buzali. Era naffe tumwagala nnyo kuba mwana mujumbize. Mwana mukakamu. Mwana akoledde kampuni eno byotalabanga. Bwe batange ebyo yabisanga mukubo n'abiyola. Ebitya? Ebyokubeera omukakamu, ebyokubeera omukozi obulungi, ebyokubeera omujumbize, yabisanga mukubo n'abironda. Isn't this your mom? She is. Mama, linda, excuse me, sir. Sitegere kyagamba atandika ati okukuwana bw'okoze obulungi osomye obulungi bw'obakola otya ne bakwongeza omusaalawabijjawa gwe bagambye abironda bulonzi yabisanga mukubo n'abironda kati maama sinategera kyoyagamba nze namuweerera omusomesa ne mulyoka muwa omulimu nga muyifumutuufu alina amagezi nze namutendeka empisa yes era abakozi banna n'abalaga nti empisa azirina nammwe bakabaekiraba ku birabo by'osomye nga siwulyako kyange andi si kyabino situli ku byabazadde tuli ku birabo ate mwalinedda mwali mufunye nga simutendese mwali mufunye nga simutendeseolina funamuono kampuni yonzeinafunamuono kampuni ze njifuniramu wa nze njifuniramu wa nga nze njireetedde omukozi omuddamedda sebo kampuni naye erina okunsiima ngaomuzaddeteri kusala keeke nga nange ngenda giyuzayo keke